Yes, ku PROJOURN media eby'omukulu omuhozi okuba ngati bakwesezza obukujjukujju ne baba nga balumbye ku kitebe ne babbayo ebyama eby'omukulu Bobi Wine n'enteekateeka ze ate mutu zazze a planninga ogezaako okuba nga afufuggaza gavumenti ey'omukulu gyono Yoweri Kaguta Museveni nakwadde akatambi onaku lw'eggulo ng'ate mutu olwamaze okubibba ate ne bagala obbiguza omukulu tamale mirundi naye bino byonna bayinza okubikola kubanga bakoze buli kimu basaze buli mpenda bakoze buli kimu omwali abayimbi nabo begasse mweri federation abamu gye batategeera nabo naye nga bino byonna okwegatta kuno kwonna babuloga abamu babawa omusimbi naye nga buli gwe baziwa bamuwa omulimu gumu olina okusuula omukulu Bobi Wine ku ttaka tulabye basajja mivule oluvannyuma lw'okuba nga naye yafuna drone ate gye bamuwa asobole okuba ng'atambuliramu nakwegamba embeera yo ya bunkenke eyabana abantu bonna naye nga bonna baba omulimu gumu basuule omukulu Bobi Wine ku ttaka naye mu bonna teri ya succeedi nze era essaawa zino kwe kusalawo babbe ebyama ate mutu wali ku kitebe ekyennopu naye nga byonna kyekiri omuntu Katonda aba yamuyita ne wukola otya oyinza obutamalaako PROJOURN media omupya subscribinga tulabike nti tweyongerayo.